muri de ndozo otegedde kati ojja kumana kye nakukola ojja kufa kinyumiza nsona nga negonyumiza tumwina nga naye avuddewo mwewade demo tuvumira ku byeyeyo ne mwefula bakitalo twabafunidde eddagala liri eri vuma oligenda okuddanga bononya tubalaba mwewade demo fesifuta tubatuma nga okugenda ku byeyeyo tetubatuma nga kogenda ku byeyo mwewadde eddembe naye ojja kudda wano temusimu abagamba mbu talina kyemufiirwa wakiri nkufiiriza obulamu teri muntu atalina kyafiirwa mu nsi mweyita abayaaye abamalayo ffe tuli bayaaye tuwangalidde mu buyaaye nze ndi muyaaye numulwe ndikusindika ku gaali yange lwotegera nti ndi muyaaye asooka oza waki bamputa jeno nkomandiga east west and south wotewala alina gaali olwaki oza waki bampita mama wanalolonyeza kwaki bampita jeno buuza abantu lwaki mpitibwa jeno lwaki buli muntu ampa respect buli muyaaye lwe ndikusindikira eggaali temulanga mwogera amagaali gaali mwogera ne mbatunulira bwe nti ne mbatunulira bwe nti lwe ndikuteera eggaali gwe ndikuteera embwa ne zikulya atonga naayamba ekyo nkikulabudde bwewuwulyanga moga ntonjagala please sikumanyina kumanya olinga kawnga batukaninako wano kugambeko nti njagala ndi mwana wa nyoko sina kyembagamba okola ki bano otunulanga obuto obutta emmese nomulaba alinga omuwata gwenyuma wano okolawo ki nga sina kyeggamba wenna otangala olinga amazzi amanabe mu ngalo amatawaaza ennyuma okola ki wano bwemba sina kyenkugamba wano okolawo ki kunze nawe ani musirusiru teri kya busirusiru kiri waggulu wa busirusiru obukyo butamanya nti oli musiru kunze nawe ani musiru sina kyebbangamba oli wano okomentinga stupid kunze nawe ani musiru ozo soba kunvuma kigwe ne sikuvuma ate oyinga kunkola kyekyobugaga kyolina kunvuma onakyali kyosoba kunkola tolina because wa nothing ate nze nina nze na kyensobola okukola bwandi we nabagamba nga ono omukazi owebinyo mukyamula bamanyira asobola n'okuddamu okumanyira mumubuuze owewe webinyo tugenda tubawamu time netubagamba nekitunulira kimasikini kibuyabuya n'okyetolola ewaabwe yonna nga biziringu binyina byani byonna nga bitunula nga bizibiti noga kati kino n'okitunulira nga kibe yonna famire enamba eringa yonna bizibiti mutuvumire eyo muvume wama abategeevu mbadde mbagamba ekintu kino abantu abasinga eggwanga baalikyawa ensi yabwe bagikoowa nze ndabira ku nsinga lwanda lwanda kintu ekisinga okusanyusa erwanda miti palm trees era batweyagalyako olw'emiti egyo ovuga mailo na mailo ng'egyo emiti ginyirira bwegiti nga miwanvu bwegiti palm trees gy'emiti egitaddugaza wantu egitasuula bikoola egitakyafuwaza kibuga ajamisi gunu ng'omuntu yavaayo n'agamba no tusime emiti mu nsi yaffe n'agaba emiti emitwalo kumi emitwalo kumi emitwalo gy'emiti ogimanyi buli muti omanyi sigugula senemeka agisobola okumera emiti negimera mwajjanga ekiro nemuteekako emiti egyo eddagala abantu etutamanyi abaita abakesisa enkadde nga mwagala gife temwakoma okwo mwazze nemusigulayo emiti kubanga mwayisa bajeti before mwayisa bajeti nga mwagala okubba esente y'omuwi w'omusolo mwagala okubba bannayuganda musimba ebititiri bino ebiddugaza ekibuga mbumwera mwera ebitaggwa musimbya ebititiri bino ebya layisi mwayisa bajeti mwagala okubba sente z'omuwi w'omusolo nga waliwo omuntu obuntu sekinnomwera gye nagamba nti a kino nze nkikoze nga nze munnayuganda kitwala eggwanga lange ku sente zange ensi emu mujagala mwe bakazimwe lwaki mufuulinga abantu okwenkanaawo mugenda kujja mu public abantu mbagambe ki mwasikotinga emiti nemasimba emiti nga weemuli
na bade njogana mwanga mugamba mbwe miti ujiri wansi wabisikize wa skoti nga jachini wajisima nga walino tewali mtiko basima nga toli uo tewali wanga guri wansi wabisikize mchadu sakatu kwa gaza chintu chimu wata gara kufukira chizibu kwa tabaku demiti yu wati mjisugula chilo duwachi msigule miti ajo mjisugula chilo ele singa tazaba dekamena za kungudo kubadaba tuku sabe chintu chimu na minawana minister kabanda tuku elang urwane lomba dena we mkoma huku doku na m-office tuwa gali chintu chimu kukua atabantu wa sigude miti palm trees chokaji tuetaga soketu chima ente mchirimu egwanga muna koma huku liyafu waza abantu wawo omusolo tebandi gani kwa musolo omusolo kukola byagwina kukola hifiri za abantu bandi gani kwanga bajimane jibasuba jeri na yekola byaino kukola muna Uganda aliko bande kuwa senda yenga mmuzi twala munigina muzi twala mukwa picha muzima mayumba gamwe mu abantu abana ko bale cha muri bagamba chi abantu abanyirigirizi babo bale fula muri bagamba chi mu bakazi mwa bana mugenda kufa muva mugwanga inira babazike mufuti nya futi musamu ngomo nakumwazikiwa ne wali bamukaganyoge na gena mumbugo ne wali bizikiwa mutayiro za mutarazo olivunda nofuke mvunyu na yaba nabo bolile kama musoka kasabali ya gale musente ezo bale yagala osobola kumpa kama kulembeza bamekema bega kawo na abada bakabada ya prime minister abada bani abana weje bali abade ko before abali ko osobola kumbira abana wawe olamba bayitamu lwache mba na chakula bila kongecho oli mu bakosuza kaumbi mu nyumba nga abana bakuwa abantu emigero wa mitwalana oli mu baka omukozi omutadeka mwe bikazi mwe bisajja mwe mufenga mu bologa mwe mufenga mwe dukania majini we ngoli vunde ngoli mulamu wera be kongo vunzo gutwe guva mwe mvunyu na masira noda mukomana no chiringa no zina no modola homodola modola chigwe yakula ngechiku kabye bikazi bi ebikaze binaku bikwa mabere mu kyalo oyabbo bumbi yabo musoke mulekane mukubende rwawo bo yabbo bumbi yabo wako nze ndabira kusendeza abayimbi mulo za abayimbi bayina sente aba baka bayina abayimbi bayisa sente no uri bilioni musambu ngombaka gena funa ka milioni aga e milioni yabi chokabi gabe lukoko rusale mangu ra abayimbi mulo za abayimbi mufuma bayina sente mulo za lachi project zitam zibana abazirie mabega bazetorode buri kasa na baisaka na baisaka na baisaka na baisaka no mwanza wachinza na biesamba abantu bachi fa batu cha watu cha wala mazima ayagala kuteke mu chintu bumba jose no mgamba kino chichiga chikolachi chiambira wa abantu noge no chibara abalambo ni mwezo president zino zija kuita sima ibire ni wezi no mutunuri abwoti no mgakati zino wezi jane zikola chobazi toko nange diro tebasoba kunteka tewali mtu asoba kunteka mu diro buri agezeza ko mubuza nemugama yes bwezi jabo isina mwezi sinema za president zikola chi ziyamba chi munansi lazike na kuyambira udawa uhuri sisa nyungo ina kaumbi kwa account ngo ina 15 billion nanga ne kuba itwalo muadde chirudu afara natuka bicho debinya eso nyori jawa lavo jijawa nabadde Dubai oyambale ngato notambula emailo 10 oba 2 Noda negato noji nyisambulire musuke za white. Ogula stock senje unozitambuza kukora siwayo. Noji jamu ngeringe mpya ngatacha tayo yakozebwa. Sano jamba le wiki. Nemu kama kuvemo kwate kushide nyana ma. Kwata kuchesa la marodi. Bobano buto nga bakufuna ruino kuvamu. Baro amezi mwana ino kusesema. Baro barwa musambu eru ino kufuna kulaka. Kugura sana laisa ko mukaza wo rubuto. Bobo twale mwade chidu watakutuka ino kufa chida vacancy ngozo mtu sanga ogata mugate ngo mtu munonya muno nyama gurugali wago ebisa bibili wabyo nga munyunga biyungi kusama lode twala yomu rwade chirudu omuyisewa okumaba na abantu tebaswala bako lugudo batwale wawe risimanye buziga simanyiwa dona uli ne bakole munyenye je basa kwa apartment za wewe je bega dangira yona bali kati abana kuna wataka kusalama lode wana enako eri kusalama lode bwatafa
otusa wa opuwa bibajjo bajjo panga mupange no bane sanyu no bane sente zo mu nyumba kan you imagine no bane sanyu ngaba menya abantu mu rubiji no bane sanyu ngaba menya abantu mu rubiji chemugamba baka pa parliament temusobola kugulira abantu abo kataka ne mukabawa government kusende zogaba nalabi abataka simanya abataka banangi obukadde magazi nga tosanze bataka obukadde magazi nga tona sisinkana bataka abataka magende wamusabe ne musabe sisaka simanya bilioni meka simanya buwumbi bumekade babubawa mwazewe ne musabe obuwanana buno buyita mu buwumbi okusabiza kwafuka ddyo muze fewa ne wofuna akuwayo nga donera jabu naku